tulamusiza tuli ku Ugandan lifestyle mwebale nnyo okutugoberera nsuubira muli bulungi obulamu bugamba butya mwenajye muli yes njagala ntandikireko ku mukyala amanyikiddwa nga Bad Black afunyemu okutya mutima oluvannyuma lw'ebyo ebyamutuuseeko okugenda okukizuula nti bulijjo omusajja gw'oyagala ennyo gwabadde atendereza okubeera nti muzibu gy'omu kaboozi nga ne laavu ye alina y'amaanyi nnyo okukizuula nti kojjaawe. Bad Black yakizudde nti mwana mulenzi Asha Katende kojjaawe oluvannyuma lwa Bad Black okugenda ku National ku NIRA gye bafunira identity card agenda yambeko boyfriend we okukimayo endagamuntu agenda okutuuka eyo okwetegereza amannya agali ku ndagamuntu y'omwana mulenzi ng'amannya amatuufu gali Asha Katende. Bakatende batera beera baalugave ekitegeeza nti maama Bad Black yandiba nga walugave. Bw'agamba nti ono mwana mulenzi abeera kojjaawe ekitegeeza nti abayidira omuziro gwe gumu ne maama wa Bad Black okusinziira ku Bad Black obubaka bwe yatuweereza ku Snapchat ye. N'agamba nti yakubiddeko abeeka n'abagamba nti bannange omusajja gwennyina nga ye Katende. Abeeka bamugamba ekimu nti mwana wange omusajja bulijjo gw'oyiriba naye omusajja abamuga abeera kojjaawo. Ono nno ali lubuto mu kojjaawe mu bufunze. Yale Bad Black. Mama Jona jukira ali lubuto olwa mwana mulenzi Asha. Bagenda okukizwa Asha kojjaawe kitegeeza ki nti ali lubuto olw'omusajja ng'ate kojjaawe. Ebintu bizibu. Anyway, ebintu bya kalicha n'ebyebika abantu bagenda bigaliirya naye tebinavaawo. Tebinavaawo era owulira nga tekivaayo nnyo. Gw'oyagala y'ani? Nti ye gundi ye dira omuziro gw'omuntu gwa mama wange. Ebiseera ebisinga abantu abaakoowa nga baba batabufu abo bakitwala nga kya bulijjo naye ng'ate bw'ogenda obulungi n'ofollowing ensonga za kalicha obulungi n'oziwa obudde n'essira ogenda okukizuula nga mutuufu kye baboogerako kiba kimakinga ate nga kiba kituufu ddala toyinza kukeera ku makya n'ofuna olubuto mu muntu gw'omufaanaganya omuziro katwaba omuntu nga maama we waakirya omuziro gwe gumu kyolika nga kiri ebitifaane newankubadde bangi babikola era nga bavubuka bangi gye bali eyo baagalana ne bannaabwe era befaanaganya emiziro oba baagalana ne bannaabwe ng'emiziro gigatta tugamba ogw'abazadde ng'ogwa maama nga gifaanagana oluusi kiva ku bantu buteeyogerako n'ojja n'osinkana kati nga Bad Black bwe yasinkana Asha ne babeera nga beemanyi nga Asha omubuuza mukazi oyo ani agamba nti ye Bad Black naye nga tayinza kuwa budde bwe kubuuza Bad Black nti munne Bad Black gy'ova bakojjaawo beddira ki muli ba muziro kyemuziza oba okitegeera ekintu ekyo nga ne Bad Black enyitaza tola budde bwe kubuuza Asha nti munnange mpulira gwe Asha naye eri okubiri gwani kati wuno oluvannyuma lw'ebbanga lugendedde mwaka alina lubuto lwa mukyala oba okitegeera mukyala alina lubuto lwa mwami agenda okukyalazinga kusawa esembawo nti obuto bwe yafunamu musajja mpitira muziro gwe gumu naye so owaine ebikusobera naye abantu nga Bad Black ensi bagikoowa kuba kati bwetunya Bad Black obulungi engeri gy'abadde nti abadde thai vendor oba asamba ogw'ensimbi tosobola kukakasa nti emyaka gyonna gye yeetulidde teyeetunawo ku bantu bakikakye I'm very sure alina okuba nga bangi bamuguze nga beetera omuziro gwe gumu naye naye olw'okuba kitete teri abuuza munne nti gwani gwe gundi aa teri kugoberezeganya bigambo ogenda okumaliriza ng'ebintu bitabuse kyobola bw'osanga abalongo nga beegadanga ne bannaalongo lwaki lwa nsonga za nsi eno bantu butabuusaganya na bannaabwe kumanya gwe gundi gwani oli waawa oba okitegeera esobola okuba nti obusego buyitidde ku ma streets ag'enjawulo naye mu mbeera y'abantu nationally ogenda okukigattagattamu nga people are no longer focusing on those issues concerning culture bantu bakola bye baagadde so Bad Black tukusaasidde okubanga munnaawe ogenda kuzaala omwana mukojjaawo ogenda zaala omwana mukojjaawo Asha Katende owengapi abeera wa lugave gy'ogenda okuzaala omwana kibi nnyo naye munaakigumiikiriza kale nze bw'osoma nnyo.